Nakati tuli kusini. Scene 4 take 1 action. Really? Kwagala n'obulamu bwange bwonna n'omutima gwange nja kwagala okusinga ate nkubulire simanyi na kyakugamba amagala gange gonna nga kuwadde oyagala nkwaga ekisinga kwawo nja kuba naawe akukwatako wakisinja muno enjagula akasaali bona nja kubatamba abasajja ba wano nja kubatamba njagala musigale mwaba babiri nze naawe nenga kisoboka kijja kusoboka kunze sikulimba kijja kusoboka bwosaaga kuba mbulira amazima amatuufu engeri gye nkwagalamu njagala tubeere mu nsa babiri ate nga wendaga woolaga n'omulimu saagala nkola omulimu gw'otaliiko tujja kuba nga tugenda wamu ku mulimu nga buli kimu tukikola babiri oba ne mu kimu tugenda kubeera mu babiri okakasa nti nkwagala kuba njagala nkukuume nja kukuuma buli wamu nja kubeera ebisabya byekuno saagala bikukwateko kati wendi kati you are my protector tofaayo okakasa nga bw'okyogedde nti ojja kunkuuma you are my protector now kati otandikiddewo weno mutima gugenze weno obulamu bugenze katonda nkodde ekyamaanyi nawe ekyo si kipya ako katonotono ngenda kwongerayo ebirala waliyo ebirala ojja kunzisa ate nkutanda bw'onoyonga ebirala ebisinga ku bino byondaze olowooza nja kubeera ntya twayiza muli kati sawa yonna mba njagambireyo singa osobola kubeera mumpi mutono nandikutadde mu nsawo yange nimba nga ngenda nawe mu nsawo bannange osesa omwagalwa sesa omukwano gwe nina mungi ku gwe simanyi bunde ngenda okukontrolinga oba nkikole ntya oba tukole tutya omukwano gwaffe tuteeke mu ccupa buli we tulagana ng'onteeka mu ccupa nga nange nkuteeka mu ccupa nga bw'olaga ogenda n'eccupa nange wendaga ngenda n'eccupa kikola kale wallahi tugende tukikole kijja kukola omanyi abakazi mwabasinga okukola ki okumanya abasawo abaganda gye babeera abasawo kati ogenda kubuuza abakazi banno eyo gy'obeera eyo ojja kubuuza abakazi banno bafune omusawo omuganda asobola okututeeka mu ccupa bulungi nawe bebi batya anti ogambye ogenda bateeke mu ccupa nga bw'obeera mu ccupa wali ng'ogenda n'eccupa yo nga mwembi nange nga ntwale yiyo nga mwoli nedda omutima guno n'ebigambo byo byonna nsobola biteeka mu ccupa nga sigenze mu musawo muganda naye bitegeere tindako obikwata n'obiteeka mu ccupa omutima n'ebigambo n'obitereka kale tukite ngenda kikola mu ngeri za ojja kusooka onjigirize kubanga nze twali kyemanyi ku ebyo siinako idea neki n'emu wabula lwiri I love you so much nga bw'okiwulira na buli kimu kijja kuba fine okakasa twagala twagalana Cut. Scene 7 take 1 retake action. Action. Mwana wange Rita. Wanji tata. Uri otya mwana wange? Tata jendi. Kakati? Engeri gye tumaze ebbanga na maama wo. Tata. Naye otomanyi wasengawo. Badde maze ebbanga nga nkirowoozaako. Njagala nkutwale olabe wasengawo. Olabe n'oku baana baazadde kubanga babeera ba luganda lwo. Naye tata. Wanji. Nze wasenga sina kyenjagazaayo. Nze wampa emirembe. Nedda mwana wange. Njagala ombulirize. Ng'oba okuze nga otomanyi abaana basengabo. Mulinze kubeerawo ne mukola ensobi. Ate nga mu kika kiba tekikirizibwa. Kyova olaba mbadde nsazeewo. Leero tugende wamu kutwale wasengawo nabo balabeko nabo bakutegeere. Naye tata, ekisooka nina osoma nze eno gye nsomera kati ate ngende wasenga nga nkyuse essomero nze sibyagala nabikoowa. Mwana wange wandibadde wambuliriza kubanga ekiseera kirinze kutuuka. N'olaba ng'ogenze kufumbira omwana wasenga ate waffe tekikola tekikirizibwa. Badde nkusaba onzikiririzemu nk'omwana wange. Gwe njagala
wava mu ntumbwe yange ate nga gwenjagala. Kale taata kanzikirize lwakubanga gwe kitange naye nze singa abadde mwana singa sigenda. Neyanziza mwana wange. Kale. Naye n'ekirala. Ngeri gyo kimanyi nti akasente tetulina nnyo. Tugenda kulinnyira emotoka. Waliwo aka distance. Naye tujja tutambula n'ebigere mpola mwana wange. Okimanyi nawe ogenda ku ssomero otambuza bigere. Naye bwe tugenda kulinnyira akamotoka si wala. Naye taata wulira byonnyumiza. Mbadde omanyi tugenda kulinnya na boda. Kati nze ongamba tambuza bigere. Nze already ebigere byange byakuwadde otambula. Mbadde manyi ongamba na byamakulu. Naye mwana wange leeta gumira embeera gye tulimu. Naye gye tugenda kulinnya emotoka si wala. Tugenda kuyita mu nkuba eryo mu maaso awo. Naye nga tunatuuka mu maaso awo tugenda linnya motoka then tugende eyo Kaliro owulirayo naye ku mapu temubisomako. Cut.